bwabannange njagala tumwanirize na akalulu n'engalo nga tusanyuka. Okusooka njagala nnyo okwebaza omwami we n'abaana be okulaba nti bamuwa eddembe ly'okubuulira. Omwami ayinza okukufuulira sitooni ate n'abaana bayinza okukufuukira sitooni. Naye ssebo weebale nnyo era maka gammwe Mukama agawa omukisa nnyo. Amiina maama. Genda mu maaso ntukute tendereza Yesu. Yesu oli mwana gwa Nyiga omusaayi kunagiza twebaza omulokozi. Haleluya. Haleluya. Amiina amiina mbaniriza nnyo abooluganda mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nebaza Katonda ku lw'obulamu bwammwe. Nebaza Katonda abakuumye n'abagabirira. Mwebale kujjumbiranga kujjanga kukuŋŋaana buli lunaku. Kikulu nnyo ekyo mu bulamu bw'omukkiriza okuba nti tukuŋŋaana okusobola okuba nti tuyiga. Buli lunaku tubaako kye tuyiga okuva eri Kitaffe. Kubanga kwe kwagala kweffe okulokoka n'okutuuka okumanya amazima. Kati ffe twalokolebwa, kati tutambula olugendo olw'okumanya kubanga olugendo luno lwe tutambula lugendo lwaggwa. Yalumaliriza emyaka 12 egyayita. Bwe yafa n'aziikibwa n'azuukira. Bwe yakomererwa ku musaalaba. N'agamba kiwedde eky'okununula omuntu okumuzzaayo mu kifo kye Katonda mwamwagala okubeera era n'okuba n'enkolagana ne Katonda Kitaffe. Amiina abooluganda. Amiina. So twebaza Katonda olw'ekyo. Tumwebaza olwa Yesu eyatununula okutujja mu nsi ey'ekizikiza ejjudde ekibi n'ennaku. Natuleta mu nsi ekitangaala ejjudde emirembe n'ekisa. Twakoma luli gye tuvuddeko tubadde tujja tuyiga. Naye nga we twakoma luli waali nga tuli tulina obuyinza mu linnya erya Yesu. Tuzze tuyiga ebintu eby'enjawulo naye nga tukyali mu buyinza buno bwa Yesu. Yayinza okugamba obuyinza tebukoma. Ye bwe tuba tuyiga ebintu by'obwa Katonda bino, tuyiga endowooza zaffe zino okuba nti zikkirizaganya wamu n'omwoyo atuula mu ffe okuba nti tukola ekyo Katonda kye yamala dda okutukolera. Tukikkiririzaamu ate ne tukitambuliramu ate ne tubeera abawanguzi. Ekisingira ddala bwe buyinza buno bwe yatuwa obukolera mu ffe. Obuyinza bwatuweebwa era bukolera mu ffe. Kasita yafa n'aziikibwa n'azuukira bukolera mu ffe. Kati buli lwe tuyiga tubanga abaddiŋŋana naye tuba tetuddiŋŋana. Naye tuba tuyiga nga tugaziya okutegeera okwo. Tusobole okutambulira mu kisa ekyo ne mu kwagala okwo ne mu buwanguzi obwo bwe yatuwanguza. So tujze tuyiga obuyinza obuli mu linnya lya Yesu era nga twatunuulira ebintu ebimu mu bw'omu buyinza obwo obwatwala Yesu okubonyaabonyezebwa ekitiibwa okumugoberera era nga mwe muli okugulumizibwa, mwe muli okutuula ku mukono ogwa ddyo ogwa Kitaffe era nga ye y'alina obuyinza, ye mukulu w'ebintu byonna mu kyo mu byo nga mwe muli obulungi bwonna obuli mu ye era kwe kugulumizibwa kwe era kwe kwaffe era bwe bulungi obwo obuli mu ffe bwe yatukolera. Tujja genda maaso nga tulaba era tugenda okusoma ekyawandiikibwa
tujja kisoma muluka 10 n'olunyiniro lwe 17 naye nga tekuli nagendayo nti okuyita mu masomo gano oba okusomesebwa kuno oba okusoma kuno kiba kyetaaga omuntu okubeera ng'ataddeyo omwoyo era omuntu ono omukkiriza ono bw'ajjumbira mu kusaayo omwoyo ne mu kuyiga kiba kitegeeza ateekwa okubaayo n'akakalaamu n'ekitabo w'awandiika asobole nti bw'addayo abaako notisi ze z'akola z'ateeka wansi bw'addayo n'ebyawandiikibwa bino addayo n'asoma kubanga bw'ataddayo kwekeŋŋeenya kigambo kino kiba kitegeeza abatajja kutegeerera ddala bulungi maanyi gafugira mu ye naye olw'okuba addayo n'addiŋŋana n'asoma ebyawandiikibwa bino n'alaba bw'aba tategedde era addamu oddamu n'oddamu paka okutegeera lwe kujja gy'oli olwo nno n'olyoka ofuna okumanya okwo n'otambulira mu kumanya okwo amiina abooluganda kati tugenda kusomako mu Luka 10 n'olunyiriro lwe 17 Luka 10 okuva ku nyiriro 17 mpaka ku lw'abiri awo abo 7 ne bakomawo 7 nga bagamba nti Mukama waffe ne baddayimooni batuwulira mu linnya lyo n'abagamba nti n'alaba Setaani ng'avudde mu ggulu okugwa ng'ekimyansa ng'okumyansa laba mbawadde obuyinza obw'okulinnyanga ku misota ne ku njaba ez'obusagwa n'amaanyi gonna ag'omulabe so tewali kintu kinaabakola ng'obubi n'akatono olwabiri naye ekyo temukisanyukira kubanga baddayimooni babawulira naye musanyuke kubanga amannya gammwe gawandiikiddwa mu ggulu amiina tulabye yatuma 7 okugenda okubuulira 7 eno be batume be bayigirizwa be bwe badda baakomawo n'essanyu nga bagamba nti Mukama waffe dayimooni zituwulira mu linnya lyo ekikulu kye tulina okunootinga wano nti dayimooni zituwulira mu linnya lyo naye ye abagambye atya abagambye nti temusanyuka olwabiri naye temusanyukira kubanga dayimooni zibawulira naye musanyuke kubanga amannya gammwe gawandiikiddwa mu ggulu kye tunootinzeewo ze dayimooni okuba nti ziwulira mu linnya lye tuli ku kigambo obuyinza bwe tulina mu linnya lya Yesu bajja basanyuka abagambye nti temusanyuka kubanga okusanyukira mu dayimooni okuba nti zibawulira si kye kikulu wabula ekikulu okuba nti amannya gammwe gawandiikiddwa mu ggulu era mulina obulamu obutaggwaawo muwandiikiddwa mu kitabo eky'obulamu obutaggwaawo kati ekitegeeza obulamu buno kye kintu ekikulu okuba nti okukkiriza kuno kye kintu ekikulu nti mwakkiririza mu linnya mwakkiririza mu bw'obwa Katonda obwo okukolera mu mmwe so kati okugoba emizimu gino mujjukire nti tubadde tuyiga nti bwe tusoma mu bitabo bino ebina ebya Matayo Marko Luka ne Yokaana kiki kye tuyigawo wano tuyiga nti Kristo yali tannafa tannazikibwa tannazuukira naye ng'abatambuza olugendo olw'obuwanguzi bwagenda obbawanguza kubanga abantu bonna okuba nti okulokolebwa yamala kuzuukira bw'amala okufa kubanga gwe mulimu ogwamuleeta ku nsi okuzza omuntu mu kifo kye n'okukolagana ne Katonda kati wano yali abatambuza olugendo abalaga tuzze tukiyigako abagambye nti temusanyuka kubanga dayimooni zibakola ki zibawulira naye musanyuke kubanga amannya gammwe gawandiikiddwa mu kitabo eky'obulamu kati wano tujjawo ekintu kimu nti erinnya lino lye bakkiririzaamu ly'erinnya eribawa amaanyi
kati kugoba kuno emizimu omuntu bw'amala okubeera mu Yesu kibinge kya buzaalina lwabwe kiri pati ya bulamu bwe nti gino emyoyo emibi tegyalina kubeerawo mu nsi muno naye olw'okukaluba olw'obutatuukiriza Adamu bw'ataatuukiriza n'aganya olujjo olw'okuyingira okuleka emyoyo gino emijeemu okuyingira kati gwe amaze okubeera mu linnya lino amaze okukkiriza mu Katonda ono okuyita mu Kristo gwe gw'olina obuyinza era dayimooni zirina okukukola ki okuwuliriza bati ekikulu gwe kubeera nti erinnya lyo likoze eki liwandiikiddwa mu kitabo ky'obulamu kiki yali agezaako okubagamba wano nti kye yali agezaako okubagamba nti obukulu buli mu maanyi ag'obuyinza bwe mu linnya eryo era nti gw'omukkiriza olina amaanyi muggwe mulimu amaanyi era emyoyo gino emibi gw'ogifuga gifugira wansi wa bigere ebyo kubanga Kristo atuula mu ggwe era Kristo ayita mu ggwe ng'afuga mu nsi muno era paka gwe gw'ofuga paka lwalifuula abalabe bonna entebe y'ebigere ebye so ensanvu ekomyewo kijagezaako kigamba arifaringa ku buyinza bwe yali abagamba wano arifaringa ku buyinza bwe yali abawadde yabawa obuyinza obuyinza obwo nga bulabisibwa mu linnya lino obuyinza obwo bulina kyebulaga erinnya lino kirikola erinnya lino twagala oddiraba erinnya lino likola ki eri obulamu bw'omuntu oba liraga ki eri obulamu bw'omuntu erinnya lino lyali liraga femu okumanyika kw'omuntu oba karakita y'omuntu oba embala y'omuntu ne kyekyo kye yakola okutuukiriza mu linnya eryo era erinnya lino nga ofiisi era erinnya lino ng'amaanyi mwegalabisibwa ngenda bawaayo ku example emu kati tuli wano mu America abali wano mu America tulina president yaliko ye Joe Biden. Joe Biden iri erinnya naye erinnya eryo ekiriweesa obuyinza ye ofiisi mwatudde ey'obukulembeze bw'alimu nga president wa America naye erinnya lino ye lebo oba ke kabonero akalaga obuyinza bw'omukulembeze ali mu ofiisi ono avuga erinnya kabonero era omuntu yenna bw'ajjira mu linnya lye oba bw'aleeta olupapula oba dokumenti yonna nga yeetaaga okusayiningibwa ye yaawandiika awandiikako linnya lye erinnya eryo liba liraga ofiisi y'obuyinza ye ofiisi y'obuyinza bwe mwakolera ng'omukulembeze era omuntu yenna bw'ajjira mu linnya lino okubaako ky'ayagala okukola mu linnya lino ery'omukulembeze ono abajjira mu buyinza mu kumanya kwe mu maanyi ge mu kukulaakulana kwe katugezeeko eringa omubaka oba ambasada w'ensi oba omukulembeze yenna ambasada w'ensi yonna oba America oba Uganda n'abaako ensi endala yonna gy'alimu aba alaga obufuzi obuli ku ye obuva eri eki ensi eyo mwava nti buli kyakola kyonna kiba kiraga amaanyi mwakolera kiba kiraga obukulembeze obumubaakinga okuva mu gavumenti gy'ava naffe olwaleero tuli mu nsi muno naye ng'ate tuli mu nsi ey'omuggulu ey'omwoyo ng'ensi eyo ey'omwoyo ly'eggulu mwe tufugira ate nga tuli mu nsi eno ey'omubiri kakiba kitegeeza nti obufuge bwonna obwa Katonda buli mu ffe era okufuga kwonna obuyinza bwonna obwa Katonda buli mu ffe era obuyinza bwonna obwa Kristo buli mu ffe ku nsi kuno
Era obufugo obuyinza obwe tukozesa bwe buli mu linnya lino, kiki eryakola, kiki eryamaliriza, kye kiri kye mbagambye nti yafa n'aziikibwa n'azuukira. Kati mu kuzuukira omwo mwe tuweebwa amaanyi gano, mwe tuweebwa erinnya lino. Era erinnya Yesu kabonero akalaga ofiisi y'obuyinza mwakolera. Ky'ova olaba nti bantu bangi nnyo balowooza nti omuntu okwogera n'ayogera bwogezi nti Yesu tikampita erinnya lya Yesu kijja kukolebwa, tekisobola kukolebwa olw'okuba oteekwa okumanya amannya agakolera emabega w'erinnya lino. Mbagambye nti erinnya lino ye lebo. Nga buli kintu kyonna bwe kiba ne lebo yaakyo, katugambe emmotoka ya Benz ebeera mbalaze ekyokulabirako ekya pulezidenti, kati ngenda balaga ekyokulabirako ekya Benz, nti emmotoka gw'olaba mmotoka nnungi y'amaanyi naye ng'erinnya lyayo ya Benz, naye ng'emabaga wa Benz waliwo nannyini y'akola. Kati gwe bw'ogivuga, omuntu yenna avuga Benz yagivugira mu kumanya ne mu kutegeera kw'omuntu oyo eyagikola. Kati naffe eri abakkiriza tuli mu Yesu, mwe tufugira, mwe tugobera dayimooni zino newankubadde nga dayimooni yazituwanguliza dda, ziri wansi wa bigere byaffe. Naye bwe tulaba kyonna ekintu ekireeta ekiringa ekiwakanya enkola ya Katonda, tukigaana okukolera mu ffe kubanga obuyinza yabutuwa. Tuli mu buyinza obukole, twogera ku buyinza obukolera mu linnya lya Yesu. Tulina okutegeera obuyinza buno engeri kijje bukolera mu linnya lino, nti erinnya si linnya bunnya. Era bwe tusoma, situjja kugendayo mpitayo buyisi, nti bwe tugendako mu Lukanya tulaba nti sitaani yajjokema Yesu. Bw'abanga sitaani teyatya Yesu najja okumukema, kiba kitegeeza naawe oteekwa okuba nga weetegedde. Kubanga wano tulaba nti Yesu yali yeetegedde, yali amanyi mission ye yamuleeta. Amina abooluganda. Waliwo atamutinze, I think agezeeko okumutinga atamutinze bano. Bw'abanga Stanti yasobola kutya Yesu, kati nawe tolowooza nti okozesa bukozesa linnya Yesu ekibanga bwe kirina okuba? Nedda. Oteekwa okumanya amaanyi agakolera mu linnya lino. Yesu Stanley bwe yamugamba nti fuula amayinja omugaati, yamuddamu mu buyinza bwa ofiisi ye n'amugirayo ekigambo ge maanyi mwakolera, nti omuntu tabeerenga na mmere na mulamu na mmere yokka, wabula na buli kigambo ekiva mu kamwa ka Katonda. So kati omukkiriza ateekwa okumanya obuyinza bwakolera, nti endowooza yonna oba okuwakanyizibwa kwonna okujja gy'ali akulinako obuyinza okugaana okukolera mu ye. Omulabe ava ebweru ye mulabe w'amaanyi, naye omulabe asingira ddala ye ndowooza yaffe, kubanga ebirowoozo byaffe bye birumbibwa. So kati ebirowoozo ebyo bwe bijja ne bikulumba nga bikuleetera ebintu ebiri negative, ebintu ebiwakanya enkola ya Katonda, ebintu kati nze ndi mulwadde omanyi kati bino biseera bya allergies, zituli bubi. Allergy tezirina si kitundu kya bulamu bwo. Olina okuyimira n'ogamba allergy nti tolina buyinza ku bulamu bwange. Omubiri guno gwe nnina gwasasulibwa n'omusaayi gw'omuwendo gwa Yesu.
kati amaanyi ga Katonda ge gakola mu bulamu bwange. N'ogenda maaso ng'okyogera kubanga omanyi nti amaanyi ga Katonda ge gali mu ggwe ge gakola buli kirwadde kyonna, kakibe kansa, kakibe endwadde yonna. Yatwala endwadde zaffe ffe tusobole okuba abalamu. Amina. Yatununula ffe tusobole okuba abalamu. Yatwala. Amina. Okusibwa kwaffe. Yabetentebwa. Olw'okusobya kwaffe. Kati ebyandiko bino biteekwa okubanga bikola mu ffe. Era ng'ebyo ebigambo ebiwanyisa endowooza yonna ejja okuwakana naffe. Mu buli mbeera yonna. Bube busungu, bube kuyomba, bube kintu kyonna tekikola mu ggwe. Kati gw'olina obuyinza okukiwakanya. Kye kati nze bannaye oba kati ngenda kukola ntya? Anti emirimu gyabule nedda. Olina kukkiriza nti Katonda wali agenda kukubira ekkubo. So si kwekubagiza, wabula okukkiriza. Amina. Nti Katonda atuula mu ggwe era akola okuyita mu ggwe. Niwankubadde nga waliwo ebigenda maaso naye Katonda akuwanguza. So tuli ku linnya. Erinnya lino lyakola ebintu bingi era lyamaliriza ebintu bingi. Erinnya lino omukkiriza alina okulitegeera amaanyi agalikoleramu. Nga tatunuulira butunuulizi linnya, wabula ng'atunuulira amaanyi agali mu linnya lino. Era n'erinnya lino kikye lyatuukiriza. Erinnya lino lyakolebwa, lyakola ebintu bingi, ebimu ku byo kwe kuzuukira. Ti omukkiriza olina okutunula. Buli lw'oyogera erinnya, emabega w'erinnya lino olina kulabayo okuwonyezebwa. Emabega w'erinnya lino olina kulabayo okuzuukira kwe. Emabega w'erinnya lino olina kulabayo nti yawangula amagombe. Olina kulaba obuwanguzi bwe yakuwanguza eri sitaani n'okufa. Buli lw'otunuulira erinnya lino gy'oba olina okulaba. Bwe tugenda maaso okwagala okulaba erinnya lino okuyita mu njiri ennya, twagala okulaba erinnya lino engeri gye lyakolamu mu njiri ennya zino: Matayo, Luka, Marko ne Yokaana. Tugenda kusomako ebikolwa by'abatume essuula 10. Olunyiriro lwa 3 mu 6 mpaka ku lwa 3 mu 7. Ebikolwa by'abatume essuula 10 olunyiriro lwa 3 mu 6. Ekigambo ne ki? Ekigambo kye yakitumira abaana ba Isirayiri ng'abuulira emirembe mu Yesu Kristo, ye Mukama w'ebintu byonna. Olwa 3 mu 7. Bwe mukimanyi ekyayogerwa ekyali mu Buyudaaya bwonna, ekyasookera mu Galilaaya oluvannyuma w'okubatiza kwe yabuulira Yokaana. Tuli ku buyinza obukolera mu linnya era nga tuwagala okulaba erinnya lino engeri gye likola eri ffe abakkiriza. Obuyinza obuli mu linnya lino obukolera mu ffe abakkiriza. Ekigambo kye ne kitumirwa abaana ba Isirayiri ne kibuulirwa ne kibabuulira emirembe mu Yesu Kristo, ye Mukama w'ebintu byonna. Mwe mukimanyi ekyayogerwa ekyali mu Buyudaaya ekyasookera mu Galilaaya oluvannyuma lw'okubatiza kwe yabuulira Yokaana. Ekyo kye kigambo ly'erinnya lye eryatambulwanga wonna. Ono kye yali ategeeza ekigambo ekyabuulirwanga emirembe mu Yesu Kristo. Kati tuli ku linnya lino engeri ki gye lyakola, engeri ki gye lyayatiikiriramu. Era erinnya lino nga lirimu amaanyi, amaanyi ago ge maanyi agakolera mu ffe abakkiriza. Era erinnya lino kye kigambo
ekyatwalibwa wonna mu Buyudaaya kigenda kyogerwa lyerinnya. Naye twagala okulaba erinnya lino engeri kigye lyakolangamu mu njiri zino ennya. Tugenda kusoma ebikolwa by'abatume essuula 10:38. Yesu Omunazaaleesi Katonda bwe yamufukako amafuta n'Omwoyo Omutukuvu n'amaanyi, yatambulanga ng'akola bulungi ng'awonya bonna abajogebwa sitaani kubanga Katonda yali naye. Katulaba erinnya lino engeri gye lyakolanga. Yesu Omunazaaleesi Katonda bwe yamufukako amafuta n'Omwoyo Omutukuvu n'amaanyi, yatambulanga ng'akola bulungi ng'awonya bonna abajogebwa nga sitaani kubanga Katonda yali naye. Erinnya lino lyatambulanga wonna era erinnya lino lyalinanga amaanyi. Agwakolanga obulungi nga gagenda gawonyanga bonna abajogebwa nga sitaani. Ng'olwo tuli mu mulembe guno ogw'abayigiriza ne Yesu olw'abatambuza olugendo tannabakufa tannaziikibwa tannazuukira. Naye nga yalinanga amaanyi era ng'erinnya ly'eryo Yesu dinnya likola era nga limanyiddwa wonna mu Yerusaalemi Buyudaaya nti yagendanga ng'akola bulungi. Ekitegeeza erinnya lino lirina amaanyi agabeera mu mukkiriza ne gagenda nga gakola bulungi nga gagenda gawonya bonna abajogebwa sitaani. Ekyo kye yakola naffe olwaleero abamukkiriza kye tukola. Amiina abooluganda, tulabe erinnya nga likola nga litambula wonna mu njiri zinennya era tulaba okukola kwalyo mu njiri ennya yali yafukibwako amafuta olala twakyogerako. Naye kaakano tuli ku buyinza obukolera mu mukkiriza olwaleero nga Kristo amaze okufa okuziikibwa n'okuzuukira. Kati tuli mu mulembe guno ng'agulumiziddwa era nga tutunuulira okuva mu kuzuukirako, so singa wali. Era tulaba nti erinnya lyasigala ng'alina eryo erinnya lyerimu Yesu. Ng'ali mu njiri ennya yalina erinnya Yesu, ng'amaze okuzuukira yalina erinnya Yesu. Naye twagala okulaba njawulo ki eyaliwo lulina luno. Luli yali tannafa, tannatutabaganya, naye kati omulimu yamala. Wali amaze okututabaganya ne Katonda, kati ffe abali mu mulembe guno tuli mu mulembe ogw'endagaano empya ng'amaze okufa ng'amaze okuzuukira. Kati awo wetuyigira amaanyi agakolera mu ffe. Ng'era bwe nabawadde example y'omukulembeze gwe tulina wano Biden, nti yaliko okwo ng'alondeddwa ng'omubaka agenda okulembera. Ekyo ekiseera ne kiyitawo naye ate n'amala n'awangula n'alyoka abeerera ddala mu woofiisi. Ka kino kye kitu kyengezaako okulaga eri mu njiri ennya engeri gye yatambulanga ng'awonyanga bonna. Tuli ku linnya lino ligenda litambula naye kati wano we tuli ligulumiziddwa mu buyinza. Kati erinnya lino lirina amaanyi agakolera mu ffe okubanga diraga ekyo kye liri okuyita mu ffe bwe tubanga tumaze okutegeera n'okusomesebwa ne tuyiga ekyoka tukolera mu linnya lino mu buwanguzi. Erinnya lino twagala okulaba engeri bwe lyayogerwako mu Bafilipi essuula 2 olunyiriri okuva ku lunyiriri olw'ettaano no essuula 2 okuva ku lunyiriri olw'okutaano ne kunolunyiri ne paka ku 10. Bafilipi essuula 2 okuva ku lunyiriri olw'okutaano paka ku 11. Mwe mube muberengamu okulowooza kuli era
okwali mu Kristo Yesu. Oyo we yasooka okubeera mu kifaananyi kya Katonda, teyalowooza ku kintu eky'okwegomba okwenkanankana ne Katonda, naye yeggyako ekitiibwa yatwala engeri y'omuddu n'abeera mu kifaananyi eky'abantu, era bwe yalabika mu mutindo ogw'abantu ne yeetowaza nga ng'omuwulize okutuusa okufa, era okufa okw'okumusaalaba. Era Katonda kyeyava amugulumiza ennyo n'amuwa erinnya liri erisinga amannya gonna, buli vivi lifukamirenga erinnya lya Yesu, ebyobumu, ebyomuggulu, n'ebyoku nsi, n'ebya wansi w'ensi, era buli lulimi lwatulenga Yesu Kristo ye Mukama waffe. Katonda Kitaffe aweebwe ekitiibwa. Amin. Era ku lw'omwenda, era Katonda kyeyava amugulumiza ennyo n'amuwa erinnya erisinga amannya gonna, buli vivi limufukamirenga na buli linnya Yesu, erinnya lya Yesu omuguru, n'ebyokunsi, n'ebya wansi w'ensi. Kati yaweebwa amannya, yaweebwa kati mpereddwa obuyinza mu ggulu ne mu nsi. Kati yaweebwa yasukkuluma bw'amala okufa n'azuukira, kuba tuli ku buyinza obwagulumizibwa obwo bwe tutambuliramu kati, bwe tulina okumanya, bwe tuwogerako obuyinza obwo. Era Katonda kyavudde amugulumiza ennyo n'amuwa erinnya erisinga lyonna. Naye mujjukire nti bwe yali mu njiri ennya ye yali Yesu. Ne bwe yamala okufa yasigala ali Yesu. Naye twagala okumanya linnya ki ate lye yamuwa okugulumizibwa okusingawo. Kubanga bwe yali mu mubiri yalina erinnya. Bw'amaze okufa mu mubiri, kitegeeza enjiri ennya bwe yali ng'ayambadde omubiri, yalina erinnya mu njiri eyo, yalina erinnya, ayambadde omubiri ng'alina erinnya lya Yesu, era ng'erinnya eryo ligenda likola bulungi. Naye bw'amaze okufa n'aziikibwa, tulaba ano ng'agulumiziddwa. Kati erinnya lino lye yaweebwa erisinga ku mannya gonna ly'erinnya lye liriwa. Naye ng'ate tumulaba asigadde ali Yesu. Ekibuuzo kisigala kyebuuzibwa nti Katonda linnya ki lye yamuwa? Ye Yesu nga tannafa, ng'afudde, amaze okuzuukira, asigadde ali Yesu. Kati linnya kikula ki lino? Erinnya lye yamuwa ly'erinnya ery'omukono gwe ogwa ddyo. Yamuwa, yamusukkulumya mu byonna mu byonna n'amuwa erinnya. Erinnya gwe mukono gwo ogwa ddyo bwe buyinza obukolera mu byonna mu byonna. Kati eryo lye erinnya lye yamuwa. Era erinnya lino lye lituwa obuyinza mu Katonda, lye tuduwa obuyinza okukolera muffe mu nsi ey'omwoyo. Era lye linnya erifuga mu ggulu, ku nsi ne wansi w'ensi. Lye linnya eryo. Amina abooluganda. Amina. Amina, tugendera wamu. Amina. Saagala mbaliki. Tugendera wamu. Okay, kati erinnya eryamuweebwa lyeri erinnya Pawulo lyayogerako wano mu Bafilipi esula olunyiriri olw'omwenda, nti era Katonda kyeyava amugulumiza ennyo n'amuwa erinnya erisinga amannya gonna, lyerinnya ery'okuba nti atudde ku mukono ogwa ddyo. Bw'atuula ku mukono ogwa ddyo tekitegeeza mukono nti waliwo entebe kw'atudde, wabula
bwe buyinza mwakolera era erinnya lisigala nga Yesu naye ng'atudde ku mukono gwa ddyo ogumala nti yamaliriza byonna. Kati bw'aba yamaliriza byonna, ffe ng'abakkiriza tulina okutambulira mu maanyi gano, tulina okutambulira mu kutegeera kuno nti eki erinnya lino bw'oba olyogera manya nti emabega waalyo tunuulira okuzuukira, tunuulira okuwonyezebwa, tunuulira emirembe egirifugiramu. Toyogera bwogezi linnya naye manya kiki eryakola, lyakuzuukiza okujja mu bafu, lyakuwa emirembe, otambula ng'oli wa ddembe, lyakununula. Erinnya lino lye lyakuggyako ebibi. Kati bw'ogenda okulyogera oyogera omanyi mu maanyi mw'otambulira nti mu maanyi bw'ogoba, bw'oyogera eri embeera omanya nti amaanyi agazuukiza Yesu mu bafu mw'oyogerera. Amina abooluganda. Amina. Ti mu maanyi ago agazuukiza Yesu mu bafu mw'oyogerera. Kyavudde Peter agamba nti kyeyava amuwa aki amaanyi ku nsi ne wansi w'ensi, era amaanyi ago ge galokola. Ge maanyi ago ago agamuzuukiza mu bafu, ago ge maanyi mwe tutambulira, ago ge maanyi. Naye mujjukire nti wali mu njiri ennya yali yafukibwako amafuta, naye kati amaze okuwangula amagombe, amaze okumaliriza mission yamuleeta, olwazizzaayo omuntu. Kati kitegeeza oli mu ye mw'otambulira, omwoyo gwa Katonda gutuula mu ggwe, amaanyi ga Katonda gatuula mu ggwe. Kyovula bayagambe ensanvu nti temukola ki, temusanyuka olw'okuba dayimooni zibawulira, naye musanyuke kubanga amannya gammwe gawandiikiddwa mu kitabo eky'obulamu. Ekitegeeza tulibalamu mu ye, olw'okuba tulibalamu mu ye tusobola okwogera eri embeera, olw'okuba tulibalamu mu ye tusobola okugaana buli myoyo gyonna, buli ndowooza yonna okutuwa influencinga okukola ebikolwa eby'ekizikiza, olw'okuba tulibalamu mu ye. Amina abooluganda. Kati bwe bw'obufuzi bwafugiramu, bwe bw'obwakabaka bwa Katonda. Tufugana kigambo ki, tufugira wamu naye, tukolera wamu naye, kubanga yamala dda okutuzuukiza mu bafu tuli balamu bwe tuwakkiriza. Obulamu bwe bufugira mu ffe. Amina abooluganda. Tukomye awo, we tuneeyongera ate next week. Kama abampeera omukisa. Amina nnyo, amina nnyo.